Mugalewo amaka gammwe mujje mu mizigiti. Ffe irimu twagijja mu mizigiti, twasomeranga Nakasero rigimu zeyoseeka ajulire muganda wange oyo, barigimu zonna. Sheeka omugenzi ono ayazimba essomero ly'ebuzigahu Lutaaya yali naani ne mawulanaani ziwa abo webali basheekh Abdulkarimu mwe timulabanga ku ebyo. Nakasero twali buwalimu walimu bwakyalo, nze ziwa yanjerega nti laba akawalimu kasoma kutuba mu byalo, jangu wano osome mu kutuba. Nenjitandika alhamdulillah alhamdulillah hamdan kasira kama amara, nga fe tutya tujerega. Naye mwe twajja tosomera wange khutuba gwe ngozi temumanyi mikaddima gya nabbi waffe Muhammad. Nabbi yaleetanga omukaddima kotandika alhamdulillah wassalatu wassalamu wabaadu ng'osoma khutuba, kaifa takunu khatiba? We should study. Omuzigiti gukolebwamu ki? Kusomesa busiraamu.